Naye ate si kituufu. Not for me. Si kituufu gye ndi ate nze okubeera naawe. I came here to find myself and Najja wano nga nzize kwenoonya. It's the same thing I always do. Naye ate nakola ekintu kyekimu, kwegamba kutomera buli musajja gwe masanze. It's incredible to me that someone as amazing as you wants Yagamba nze kyanjawulo okubeera nga omusajja omusufu omubalagavu nga gwe wakkiriza okugezaako okuba nga ompasa. Ekyo kirungi. But in this, Nondeeta mu bino byonna. it's everything I've ever dreamed of. Kubanga amazima gali bino bye nali ndoota. Until now. Wabula mpaka kati eddakiika eno, mpaka eddakiika eno, eddakiika ebadde ki? I'm in love with love. Ndi mu love ne love. I'm in love with love. But am I in love with you? Wabula ekyebuuzibwa, ndi mukwano naawe? Alina statements bbiri zakoze. I am. Sikiwa nti ndi mukwano naawe. I'm so sorry. Ngina kusaba onsonyiwe, munnange. You deserve to be loved wholeheartedly. Ogwana okuba nga oyagalwa mu mutima gwonna, wabula si kwagalwa nga nze. Statement esooka agambye nti yali anoonya guy omutuufu, guy omubalagavu, ali decent, asobola omutuusa ku kino. This guy is right, kwega ye guy omutuufu, wabula si ye mutuufu gwateekeddwa okubeera naye. Kubanga akimanyi mutima gwa guy mulimu kirala. Kati Rodi bw'abiwuliriza mu basatu, nakyala yabadde omuvumu ogezaako okwogera amazima. Yakwata ekkubo n'atambula. Kati omukisa agulekedde ono. Ono yasituka genda maaso. Ogwo gwe mukisa gwe, ye musajjawo.